Naye ensangi zino ebyo byonna byakola ki? Byavaawo nga mugobaganya lubaale. Ensangi zino kw'osanze abaana abaleeta ebyekoola awaka, kubanga okuwabuligano kw'abaana kwakola ki? Kwavaawo. Abazadde ebyo mwabisuula, mwayingira waani? Wa Yesu. Omwana ne bamugamba nti lubaale akuluma, n'abulwa wa waakola ki, wa waatandikira na wa wadda. Bannaye bakadde bange abali wano, muddeyo muluŋŋamye abaana bammwe batereeze lubaale waabwe buki bulungi, olwo nno ensi yaffe ejja kusobola okuba ng'ekola ki? Ng'etereera. Njagala okubagamba bassebo ne bannyabo, lubaale si yekizibu ky'ensi, ejjembe si kyekizibu kyaki, wabula butategeera bwaffe ye buzibu kyeki bw'ensi, nga tulemye okutegeera nti Katonda ali mu ffe, nti Katonda akola ki, nti Katonda ali mu ffe buli we tukola ki, buli we tubeera. Baganda bange, bwe bannabbi abazze nti bo baboneseddwa, Yesu azze, abeeri Yesu gyafubutuka nga baavu anaagaggawaza mmwe, kubanga nze wekugamba nti lubaale agabeera, naawe ondaba nti lubaale ampadde. Wekugamba nti lubaale agaba, Mukasa omulabye, lubaale amukoze eki? Amuwadde. Nkugamba kyolabako era ekitegeerekeka, nkunyonyola kyokola ki kukibolabo, kubanga lubaale yayagala Mukasa ne Katonda we yasooka n'amuwa ebyobugagga bya mirundi egi. Yamuwa ebyobugagga bya mirundi emeka? Yamuwa abakyala, ekyo kyekyobugagga kye ekisookera ddala. N'amaliriza n'amuwa ekyobugagga ekyokubiri, kyeky'abaana. Ebyo ebyobugagga bye yawa Mukasa ebitamuggwako, ebyo byennewoolagawa tebikola ki? Tebiggwawo. Naye ate ebibanja bikola ki? Biggwawo. Naye abaana tebakola ki? Tebagwawo. Gendako mu ssomo lyaffe eryokubiri, naye tuyiteyo kati. Omutima gw'omuntu ye ttabaaza. Bye tusoma mu Kubikkulirwa. Omutima gwolesebwa oku. Nti emizimu gino gisigala ku nsi. Ono omwana agende ku malaalo gwa kitaawe ageyambulireko, olabe kiganaamukola ki, kiganaamukola, kyegunaamukola. Agende ageyambulireko, oba agenda ne munne we batafaanaganya bitonde, bakolereko ebyensonyi, olabe ekinaakola ki, olabe ekinaabeerawo. Nti kolerera obulamu bwo ng'oli ku nsi kuno, manya ne woogenda ogenda kusigala ku nsi, naye ku nsi osigaddeko otya? Ogenda kubeerako ng'obunjeera. Yeyo emizimu gye mulaba egireeta obubenje. Obubenje obwo obungi buvudde ku mizimu egitalina we gikola ki, we gituula, kubanga we girina okugenda tegikola ki? Tegirabawo. Bagobaganya miki? Migobaganya. Wegunagamba nti kale kagendeko mu kyaki gye nasabiranga mpumulireyoko, mama kyegugenda osangayo tugoba emizimu, tugoba emizimu, ate muki? Muzimu. Kati gunasobola okuwumulirayo ddala? Gwe onaasobola okuwumulirayo? Tosobola. Ogenda kudduka buki? Ogenda kudduka buddusi ewammwe, nga nawe ogendayo omanyi era kyosangayo, olufukamira ekiro, tugoba emizimu, kigende wala, kigende wala, kigende wala, n'obulwa wokola ki? Wotuula. Wotuula. Kale ebyo byonna tusobole okulaba nga tukyusaamu mu kutegeera kwaffe nga tukyali baki, nga tukyali balamu. Ffe tuliwo kubategeeza kigenda mu ki mu maaso. Okusalawo okwo kuli gyokola ki? Gyoli. Gyoli. Ogenda mu geyeena yawa ya Lubowa, oba ogenda mu maaso gaani? Ga Nakayima. Kwe ab'ekinnansi, mbakubiriza okweyisa obulungi mu biggwa byammwe okusobola okubeera abayonjo, kubanga eryo ddwaliro erijjanjaba abantu. Mulongoose amalwaliro gaffe gabeere nga maki? Nga mayonjo, okuviira ddala ku mbuga, ku byoto ne latulini. Ebintu ebyo bibeere nga biki? Biyonjo, kubanga omuntu agenda okujjawo oli ng'akimyewo buki? Ng'akimyewo bulamu. Ate nenyongera nebakubiriza obutasobya biggwa bya bajjajjaffe bya lubaale waffe, kubanga lubaale oyo si wuwo. Wadde yakukwata, naye si wuwo. Lubaale wa kika kyonna, gw'oli muyambi we, gw'oli mutume buki? Gw'oli mutume butume. Nkukubiriza okukuuma lubaale wa banno buki, bajje nga bafuna, nga naawe okola ki? Nga nawe ofuna. Kale ebintu ebyo bwe munaabikola nja kubeera nga ndi mwerufu nammwe bulungi. Ate ne mbagamba tutandikenga okusabako, kubanga wetutatandike kusabako kwe ku mabega gye tukoze eki gye tubadde nga buli kimu mulaba tekitambulira luli ekijja kituukira ku muki ku musamize, kubanga Katonda waffe twali twamukola ki, mwali mwamwerabira. Buli lwakusatu lwe lunaku olutuukirivu ffenna lwe tusaba Katonda waffe oyo ayasa amaanyi mu nsi muno, oyo ayatukola ki, ayatutonda. Mukiwulira ekyo? Twewengayo, tulinde, tweme okulinda akaseera k'okufa onoonye kabona. Mwettanire essinzizo lyaffe ery'enkoko njeru weeriri. Nze navaayo okuba nga ntambula nammwe n'okusobola okubabuulira okuba nga essabo lyaffe libeera ku mwanjo. Nga bw'olaba nti ekkanisa zibeera n'amalwaliro. Balaga ekifaananyi ekibi. Ate kino kye mbasibira nti we munaayewukana mutandika okukubagana, Mukasa tagenda kuwummulira mu gy'agenze. Tagenda kubeerayo mirembe, tagenda kufunirayo ssanyu. Naye ku lw'omukwano Mukasa gw'abadde nammwe, muguleke nga gukyaliwo. Awummule emirembe era ajja kuba ng'abatunuulira ng'abalaba. Ajja kubeera n'ekisa. Lubaale ajja kubagabirira nga wabadde agabirira, kubanga mu luggya muno Lubaale tavuddeemu. Katonda wammwe tabavuddeemu. Bamulekwa, bamulekwa abakulu mukwate ku bamulekwa abato, mubakuze nga mubalaga ebyensi nga we bikola ki, nga we bitambula, basobole okulaba nga bakula nga balina empisa, bakule n'omusingi ogw'ennono n'obuwangwa bwabwe. Kubanga ensangi zino ekireese ebizibu eby'amaanyi kwe kusobola okuva ku mulamwa ogw'obutonde bwaffe ne twegomba obutonde bw'abaliwa.